Baganda baffe tusanyuse okubanga tuli wamu enkya ya leero. Twebaza Mukama atusobozesezza okukeera mu kifo kino okujja okuyiga nga bulijjo. Tebibadde byangu ne Mukama atusobozesezza okuwaganya okutuuka okujja okuba nga tubaweereza nga bulijjo. Mukama yeebazibwe okubanga mukyali balamu nga naffe bw'atukuumye. Yadde tebibadde byangu okuyita mu bbanga liri tulabako ne Mukama tumwebaza kubanga tusobodde okubeerawo okuyiga awamu ffenna. Katusabe tutandike pulogulaamu yaffe nga bulijjo. Katonda waffe, tukwebaza kuba otukuumye lwa kisa kyo, twebaza kuba otuleseewo era atugabiridde mu kisa kye kingi. Tugenda okutandika okuyiga ebyokuyiga byaffe, tusaba Omwoyo atubeerere, atulungamye, atukulembere mu byonna, ku bwa Yesu Kristo Omulokozi waffe. Amina. Baganda bange abala pulogulaamu eno era bakadde bange, obudde bwo obadde butambuddemuuko nga womanyi ebiteebereka, naye tujja kutandikira mu kadde kano akatono ke tulina. Ekyali tutegese bingi ebyokuba nga twogerako olwaleero, naye ate tusobodde olw'embeera y'obudde gye tutasobodde kuba nga tukwasaganya bulungi. Naye mu byonna kansabe mukwano muganda waffe tusobola okutandika n'ebyokulaba tujja kubiraba after nga tumaze mpozi nga tulina kumweyungako. Waliwo ebibuuzo byenadde nfunye okuyita mu nnaku ze tukubye amabega, waliwo yambuuzizza ku musajja ku mwami, nendoza tugenda kukozesa ku butambi obwo katono nnyo, tubirabe ebintu ebyo, katukozese ku butambi tubirabe ku lutimbe, tusobole tutandike tulabe rumu, tutandike rumu. Buli amaloboozi ago bannabbi ab'obulimba nga mwinza okulaba ebigambo byo tujisijja biddamu twabisoma, agamba nti bannabbi mmoja bannabbi Mukama tulina kunoonyaako magezi, knowledge, kigambo kya Katonda na tteeka lya Katonda. Agamba nti naye abantu bano bajeemu bavudde mu kkubo. Amaloboozi ago tujja gawuliriza, makulu nnyo, tusooke tugawulirize. Okusabanga bwe kwabadde kwatambudde bwe kutyo, kaakati munnange kakana kaseera ak'okutenjiibwa. Temuziza ku skwini sigenda sekerera bannaddiini. Olwa kabonero ak'emirembe nga bw'oyinza okulaba obutambi obwo, amaloboozi tulaba babaddewo ku nteekateeka y'okutenjiibwa nga basabira eggwanga. Naye kigambo kye ntera okubagamba baganda bange aba pulogulaamu eno nti omanyi Bayibuli egamba obwakabaka bwe bwerwanyisa tebuyinza kuyimirira. Kakati waliwo amanya ag'emirundi ebiri nga tuvudde tusobola okuva ne ku lutimbe tusooka tukomo. Bw'otunulidde baali badde bava ku mukolo gwa kusabira ggwanga, naye nja badde gezaako ekigambo kino nti okusabira eggwanga ng'abalisabira nabo beetaaga kusabira kabi kanene. Era bw'otunulidde ebyabaddewo ku katambi ako, baadde batenjiibwa akabonero akalaga nti mirembe. Naye nasanyuse nnyo akatambi ako, olw'akatambi ako, lwaki nasanyuse? Ndi abasajja nabadde banze okusaba nga baagala okulaga nti Katonda bw'aba ayanukudde okusaba kwabwe era emirembe gigenda kwejiddako kwe kutenjiibwa egyo zizazibuuke. Naye Mukama n'abalaga nti siri wamu nammwe byonna bye mukola, enjiibwa ne zigaana okubuuka. Okubuuka kwazo ekabonero akalaga nti emirembe gikoze ki? Nti gigenda kubeerawo. So tusobozesa Mukama mirembe ne gibeerawo, yamanyi bigenda okubaawo enkya. Era size sikyesiga bigambo by'abasajja bannaddiini kubanga bakaafiri. Lwaki njogera ekigambo ekyo? Njukira wano omwaka guno gwali gutandika oguwedde, era singani guno waddewo enkuŋŋaana z'emikolo egyo egy'ennambole nawo wonna bandi badde balangira mirembe. Ne gonna makanisa amala genalawanga omwaka guno gutandika nga guyingira, stiru nga bakyayogera baayogera mu 2019 nga gwako netuyingira 2020. Mbwe emirembe gigenda kujjula Uganda, abantu tebagenda sigala ki ekimu, Mukama agenda kukola ebikulu, abantu bagenda kuba bulungi. Bingi baabyogera, bingi baabikola. Naye kyewuunyisa, ensi ebonyebonye mu 2020. Tufunye emitawaana gy'otayinza kulowooza, corona virus n'ebiringa ebyo. Naye nga bo bamala okugira ne bagamba nti emirembe gikoze ki? Gigenda kubukala mu nsi. Naye ekirungi nnyo nti Mukama yalaze nti ebintu bino tabirimu. Naye kyembagabadegasi kino ndi bo nga bazze okugamba nti emirembe weegiri, tetugenda kubamu na mutawaana, Mukama ye akola kiri opposite.
kakati bine byabaddewo bamukama anasa mukisachi yana akume gwanga ngabe tugende okulaba naye ebyogera tibole lwa mirembe setani tasola kubanga alwanisa setani kwa setani yatabangula ensi ne gwanga ya kulembera abantu mwe westani omubi yadda ku bantu ne batani ku kutabanguka embere mbine nejja munsi entalo ne bilinga ebyo ne miliyaga jone jijja jikuba mawanga setani yakola ebintu esikatunda yabikola so mumbere fana ko bwetu ababaka be abeyita abasajja ba Katonda bwe baba nga bazze ne bagamba mbu ate bakola mu linnya lya Katonda ne waba wakaona kufana ka bwe kati kiba kikuu kirungi nnyumu kama ye bali kubanga abamukiriza okubalaga nti tasa kimuna betali bumu nabo njatulize ebigendo kuddawo ku lutimbe akatambia ko kagweyo then tuandike program ya finger bulijjo wabe bibuzo byenjaga tubenga tu njogera kati tubenga tuddengana mwa musajja omwe yambuziza ndi pasta yigane pasta senyonga ndi ate bo ndi pasta yigali akwesa manyiga kisikiza pasi wakatambike sasa ode kuteka mu ninjukira twa tuge chokiga chebyo che chabafu na bapulengira katambi yako bali mu kanisa yiganga nga okati omugenzi nga adi dempeta isade kutaka nga abantu batadde matu kutaka bawuliriza abantu babafa bogera nabo alo banange ani yakuta wafira ngaba ko esempeteyo ngagana ka connecting nesi n'abantu babafa abantu bana beba kakutaka yaliko kuuliriza abafu babwe nena jjamba gamati ngai twajja twiga nti teri muntu wafa noyogera naye abantu kasafa batra chatigira imutate of the soul bwa papa bwajitandika ngata nge nkola ya purgatory okulanga banyaga abantu bajja ko sente baba jako singalaga manti saba ndi nditeka yo sente ebibibyo bisonyiwe ebyabajjajja babafa bonabona mikwano jja babafa woteka yo sente buli bamama bo bakadde bonna buli osula sente mu kibox ne kwa sound tinge mizimu jiva mpuli nge emyo jiva mpuli gato lijigena mfocho kwese mu kifuko cha Ibrahim ne balimba limba abantu watu ne baba jako sente mpitirivu mpyane nkadire nkola ya balokole beno okubanga bajja ku bantu sente ekezi ya jitani kachuwa Bible mwita nyina wabins ilo mizo jinsi yona luwachi kubanga vata nikenkole yenu bulichola wa mbulimuze gula wa makanisa bagu tani kire bagu bebagu institute inga vyono na vena vetula bazi sadaka kutabandu pasi chushu nijibaku langa bayi umesa yugwa wandu wa bataina musangu yono na vivi mba vikola vetula wa nabasumba bana nabia wabu nimba bata abandu nevi la vingi nyo sinza kuruza charismatic movement bebaji create inga bwana jidi bali neka tinaba tanso jenyi ginamu era charismatic katali mu bibina bina bina kuba ndongo kuleka na makanisa chimami dewo na ne wali omusajja ano ayitibwa nduga muyimbi ane bigabye yogedde bina yagadde nnyo bikulu nnyo njaka tubulirize ku lutimbe tuweke tweyongereyo mu ne program eno nga bagenda kuya tudde ku lutimbe tulize bigambo bi musajja oyo Hassan Nduga ale tweyongereyo genda na agaba jeja Niyo ufune birungi bagawe bali Yesu kusagula kumba ingate bajaje batabudi ne kyeke ne banyiga so abachi abalalu banji nabala lukarwambe uya kugamba yo chebye wa mwe mutu kwa kusagula kwa kwa sechi bidi bali ne pastor kwa dechi bwaji tabiyocha ye ku ngambo cho koche samuli ange wa mwe tonanda kali wa yuchi ebi wa byochera fazo rumalo kutiti wa mwe wiki ezigero tetezebi ye wa mwe batedeza tebeza kitabu ojegede Nga mwala ya katambi yako, omusajja oyo Hassan Nduga badda ayogera ku basajja baneno, bafaza, in fact yasokedde kuba pastor, na ayogera ku mbeera, na basoka tereza byakika byabwe, ate nakukola ki, neka tusoke tumalize katambi yako, tukogera maloboozi mwe mujja kugawulira, tujja kuba nga tugira after. Niyo ufune birungi bagawe bali Yesu kusagula kumba ingate bajaje batabudi ne kyeke ne banyiga so abachi abalalu banji nabala lukarwambe uya kugamba yo chebye wa mwe mutu kwa kusagula kwa sechi bidi bali ne pastor kwa dechi bwaji tabiyocha ye ku ngambo cho koche samuli ange wa mwe tonanda kali wa yuchi ebyo cho chokola ji nangu be bafuka mi bakira bukala ngu wa mukaje nga bafuka mi bakira na mugongo kwa yuzi abafu edda bali ba mawagali bafuka mi Ndege kubanga tebamanyi kye bakola. Kwina kampunya sirimu ale ya muhimu. Kale amaloboozi ago tujja kwongera tulabe maaso. Ne musajja ne bigabye yogedde ku baana basajja be na mugongo. Nuza katuve ku lutimbe tukome ofende tujja kwongera tulabe ebintu ebyo oboli awo maaso nga kaputambi afo buteredde. Musajja yana kye yogedde ku basajja be na mugongo. Mtu ndoza
katandike tugenda kufuna ne kubibuzo ngira uli kwanga twasigala babuze bibuzo yote swa bimalayo nena chegegede kwa sajja bena mugongo nakandi waliola nti abasajja balamaga ni balamaga abantu abafa nagende na mugongo na kolachi na joining nage na balamaga abafu ndozo otere balaba ne yogede ku nsonge nakama nti obanga abasajja nabaga bawereza Katonda ani abasinga okusamira ngomuntu n'otambula n'okwata ekkubo n'ogenda ennamugongo abantu abaafa n'osaba n'olamaga ng'olinga asaba emikisa walaba ndowooza kugamba nga biji bayogedde bafaha amaloboozi ge tusobodde kulaba awamalala faha spiani Kizito Lwanga yali ayogera ku ky'okuzimba amasaba ku kkanisa n'agamba nti n'abakonego yali akwasaganya omusajja akodenititinge anabasamize bakulisitayo linga ebintu ebifuke bikulisitayo ebirungi bagasigambe yabogerera katabi wano katabi wano wali kigotekerezi yao wali gwadwo ne beach katabi kakati nategeze kereziya nti bade bagenda nyo mu masabo edembwe kanisa bajitanga sabo kati nyuwa sabiro kati nasaba abebyo ekereziya bazimbeko ebifebe byobuwangwa bafuna ya abantu abasamize bajaba yoka akasenda kanondo no baite byawonge ebirungi ebirungi ya kitufu babi kulistowalize ne musabo chaongo che kiri ekirungi hasi kiraba busamize buki bwo ebiriyo kati ate nabalala babireta nga abagama nti balokole insasi kuba sasi insasi kuba nyola benyanga bayo bensasi osanga ni bukalangu nga kugeda dali insasi zenyini nyini ngapola ki so baganda bafe tongera okubaniza ku munyiti bini program ya feno twale tubulide banga deni na ye twale mtu adi badwadde nafuna obuzibu nga tuyingira omwaka bampo obutwa mu kanisa emu atenga kanisa yetu walanti mbuli sitayo elanti manyi nti omulabirizi wa Saidi Zeiri kajoba oliko mukutu ekanisa emu yampa obutwa yamba denga ndi mu treatment embera je ndi mu si enungi ennyo kuwaliriza kujja kuweleza Katonda naye nga siri ki siri bulungi kubanga ne fanya rabuto so bibite gakonga efana ni WhatsApp wabi sindi seyo bwento bwe mfanana belanga siki sinungi kubanga wali abantu abamu abagenda abali mu kanisa bagende wa muzeyi omu ku mugagga omu ku bagagga mu kanisa yaliwo nateka bateka obutwa mu byokulya binakola ki kuba musawa examining agamba nti ebyokulya benanywa ebyakola ki ebyaliko obulago bali nga sati first kubanga alingira ku feekiro ne Katonda waffe wakisa ne Bible ne watugamba mu Ezekieli obesu ya 15 mu 2 mu 3 Katonda agala bantu be babere balamu tagala tukole ki kufa kya kimweze kelyao so baganda bange abali ku Munu TV obulamu si buki si burungi ne funye omukisa mukusomozi bwo ko kunakona funye omukisa Katonda twa do omukisa amina waliwo msajjo omu avuga hama ali bukomero bukomero dichai district impya yosbachi bachi makuhoima bamwita Kakwenza Kakwenza pastor yaze onakulwa ko sajjonga ja anonya wembera nakanti bana uya ntumwano ya chuka naye yaza itamba twabenja ulabenja pako yantu seko ngavuga hama na ndage bifana nyi benja ulo ngaulira ko yembera jalimu senta alina yebukomero baitawo kadiki wali kanisa ye nyini niyo msajjo oli namutidde nyo yandaze bifana nyinga tata amulayiza yamwe kanisa kita kukapule na unichachi nene nangama mwana wange nenda kola ntio kufamu chintu chino yamujamu yungo inasigala buwele ili nasinga mamanyo kubanga district ye Kakumiro pastor mwita Kakwenza omuluka gwanba kuita chikola kanisa edi kadiki bajita kukapule na unichachi yanabi Samuel Kakande yamulayiza nga ali buwele ili ngabo yazali wanamtaka kumukeka bwati naleta mafuta na muira mafuta ngali bwere ngau yazalibwa sare byali mutono nnyo ne kati musajja afunye senta koze eki ageze naye agamba akoye ndigazo kubanga buli wasandi wabakoze service bafa sadaka sadaka
batu kano mwa polisi kukanisa ene polisi eze benyini nyini bawa reporter buli dakika anata abajanga tenga zengo mulema tena kula chi nafa so baganda bange bali ku Munu TV manyiti Pastor Joli oli ku TV owulira akantu kano nkaisi zao nina byakitegere ndi singa okyuka notegera amazima ga Katonda na kutegeza ngo twali tuyiga fenna notegera amazima ga Katonda kechi jja kukubako wao mukama wa manyi mukama wa kisanti echo kiriza necho funafo kutuko okuvalize badde byangu nena nategide kamura gagamanti mukanisa wali awamba chike wa mzee bebasobodo kulanga bantu sako bulabo bonga baga machira kolechi kanisa ki e kanisa ya SDA SDA abasumba bam emisege kanisa yampisiza sibulungi naye Katonda afi wakisa nti nafunya obujjanjabi na kwale ndi nchali wiki ne Katonda afi mwamu chaisa uchigambo echamazima amina kubanga bigambe toke service singa bibavula kokola chini okubanga baba bagalo kuzijawo bulamu kujawo bulamu kakati nsonga ya adagala kusenyunga ne Augustine iga iga musi era iga lwaki ngamba nti musi wali akatambi akamu ketujyo kubala gako kakatambi ako nga iga aine mpeta jateka kumwana ngamba nti nkujambula mu bwenseno naga uya agenda pako mwana yapakula mwaki bwenso mukazi nakaba mwana yafa yamugira na wana nakola ki nafa naga atatenge nakumuza ki enguru ne mukumuza enguru yatulaga wabula yamulaga nga musiza akempita mu kanisa naga nti kujyo munzanyirako munjogera yogerako kakati kanzi jo mtu kunsi ngenda kuta abantu aha tebali mukomyeo nete yatulaga nga akola ki neoni amulaga anti amukaziza mwana nakola ki nakalambala so abasajja abo batemu dala kubanga yigatuka nokujjawo setumusalira musango naye fitwaja tubyogera kwa nagenda kula effort nga chikuyu 10 mwabiri musambu nga tujja tubyogera tenga igachali mulamu kakati gani tumulaga tumuita tusoko ogera mukochi naye kwa twamita ko no musaja aitwa mpande wachi aje wali ili ekasubi kwa kwa tu transport walkable na akola chi na agana twageza ko ngatani naba kuvambula mwense no kulanga tumulabula ndi chakula sichi tufu era igatuka no kutomu wala gwala mola kuya siga silimu mukusoka mwaka 2 mukaga kandi ngucyari kwa katono nyo nduga yogeddawo Hassan Nduga ndi nti bapasta bagamba bawunya siri nga nabo balina sirimu naye agenda yagenda kugega nga igatanaba kufa naye nga amaze okuvaayo nga gize which means yali akono likwanga bamubuza nti kwa yali agenda tandika akatambia kuba yali agenda kutandika gundi busamize nga yakola mandu ni amugandi iga kwa ya imbo kwa lima tudde kubuwango bwana amugamba ndi ate gumusale ko lutuma nti oli munadini ade kati oze ko iyo ade nduga manyi burungi nyo iga nwa ba mwogedde ko kubanga iga itanga nyo banduga bagina muyimbire nge nyimba na kuba Friday kati amanyo kuva kuki amanyi akamvunaka era iga te siku mwogera ko kubanga ngomukya ko tano nyo akatambi akagambye wakwara nti tusode funa maloboza tujja bifuna naye agambye yagamba nti abasumba bagandi basumba naye erina yige bajjama ki yibajjama bacharaga nti bali abasajja befula nti nabo bagwene nga ati naye kuba gwe yali naye nze gwe manyi okusooka which means byayogera yogera experience kwoyo gwakoze eki kakati bana Uganda za mutegere kintu kino bwenzira kusenyonga ebisere bisinga buli mwezi afuna yo lunaku lwagenda jibayita walumbe tanda walumbe tanda waliwo owali amasanyalaze wabawo biwaya bafuna we mikisa Senyonga era obuza sengange na kakande Jennifer kubaje asinziriza da kutata Senyonga bamubake nga kwange walumbe tanda toto yingira na ngato ozireka wa wabweru neka linga musajja wa Katonda abagenza walumbe tanda kola yoji buli mwezi abageze kubasabira aha abageze obayo kola ki okufuna kubanga bakaba chimba kaba manyi basokola ki buli kira baye akweyongera abayala kweyongera ko asukurume asukurumeko so baganda ba abasajja abo fete togera ko bogezi bubi naye togera amazima gasobola kuvaayo buki obunyate togera amazima amatufu anene mtu isa si burungi Katonda ayaga tubere balamu steri mtu agenda kuja kubulya bigambo bineno so baganda bafe chemba gamanti yigane Senyonga bali mu kisinde kye kimu bona basamize
Bengati senyonga yesu mweta kodi high school yu seta mkono. Niko eka satu mungu kaga. Ngesomele wabaji wani machi ndi enu wansi wanene nga kumubaraka. Nibaga nebafuna abana baba andi babili. Nibaga nebateka mofisi yachi ye kanisa. Ngabaji kwa sumu saja. Nibasa dakira. Kumange somele nabi kakandi ya likuli ya senyonga. Mafukobu mungu. Olonga mgambi gendo gata bido gateko satu ofune tano kujikuwa ujifule P5. Nibakula wo akati isao na mwachi esomero. Aha. So baganda wa jia itanga P5 uringa kaya wa university. Uli wa university. Aha. Yiga. Kaso baganda wa fe. Inti abasajja wadi mchisinde chitia. Cheche. Kebatu wala matumu waka waka wamuguru. Bari wo kufuna ansimbi rao kujia kweka nga bulumaka achusa chi. Achusa motoka. Ngochaka kwa katono nyo. Abaru ganda tegele chigambo chino. Boli wola ba, mchechua yoke deunga tani kandiwa, waka waka wuru wanyisa, tebuli imidida, bai mwika kuyigamba. Tuwa kugamba nti iga, senyonga, basajja ba katonda bonna, nienga bulimuta kwa tagana mune, bonna bakubagana. Bakubagana. Which means waka waka wa setani, katondo waka waka wa tebuluwana gana. Tebuluwana gana. Wabula kutesa mirembe na kubeda bumu. Buli wola ba waka waka nga, wola ba, ebimirundi yevi jinga tibi kwa tagana. Chege zaaluwe chichamu kubibili. Kubibili. Either bambiba setani, oba kubo kuliko wastani ni wakatonda. Ni wakatonda. Nenga wanaona wakulikiminga nga wala wabujingo. Yenada kwa nenga wanaona wakiminga wa sajia wakatonda. Nenga guliomua yugeda mwende bichi. Mbisogo. Yene sewada ndo tuto bala wakundi. Ya haa. Nenga tewe unye omu ujia kwa lachi. Ya soge ni hati nori ya geno kufayo. Nga inachala baku vango ulia gama. Tanzi ni mkulistayo na yencha akola kuchi. Nchia akola kusente. Ne sente Yesu singa jana kuwari. Yeru saa zinu. Mbochano unya kusente. Abantu ukenda kubategeza achi. Bozo kula chi, boze o fera baba zo kula chi, bozo limba. So, gano gema zima katuwa buulida. Mpozi zirango chari kawa sebo. Abala programu na kambale kwa chigambu chini. Abasa jabo ya de bala ganti basa bakatonda. Na yete bakulima nganti waliwo amanyi, agaso kugata obulunji. Chobala we chisikiza omusana we guja, chisikiza nga chigenda. Chikisa wa chidi yange ngo musana ukwala chidi. Musana guji. Evi tebitabagana wa mu. Tuweza kudia musana na chisikisa kutabagana. So, abasajia wana ya debaga amanti basa baka tonda. Nihenga huo amazimaga Bible gibaga anye. Chiba furu kuwanga unabali mkutia. Mwalu mtu wa yambuza chibuzo kwa WhatsApp. Nangama anti kakati kui musajia chikubano wa basajia abama ya basumba omutufu kubona. Na muzemu ansa buweti. Tekuli nogu. Tekuli nogu. Bona tekuli nogu. Kwe chisoka mbiona. Baga nebile gilo vya katonde kumi sande baji instituti nga sabi tuwa litu higane choku higa. Tuwa ba kubwebi. Ebwebi ya gendo kulifu na bevaliwa. Kumalai kukulose kukulose kumi na mkaga. In fact, video yangi yu ni WhatsApp ni ku YouTube baji simu de. Oluwa information ni jirimu. E, ni yari kwa kusata de? E, yari kwa kusabiti. Kusabiti, yes. Yeah, baji simu de. Na yeye na ba Facebook ku page ya Moon TV mucho jisa anga kila ba ukuli kwa WhatsApp njaba share lingira gundi link yeyo musoko kwanga mujifuna baji jeyo nene ku hard copy tujina ba aba flash mujja jifuna yote na yaliko John Hash eyo baji naliko ne wana mkuru omwera ku runako na gamba tegeza na byali wafe weke rizia na faze biko fide na faze biko fide ne mugamba yeyo John Hash mwenali kugamba ko na gamba cheza nafe watu utugeno kuhiga njizibwa matukiriza amazima nati ye kubanga ne papa ya bayo na agamba abo abakiriza amazima bagenda kuba iganga chi nge mbwa na ya ntebali abatakiriza katuanda mwenyini ya geno beno nyeza mbwa sivolo kujie kweka na ye katuanda mwenye uweza kumwe kweka kitufu soba gana ya tuwa buli ya mazima gano video na mpani tebaji sambu deyo ni haba ntubaji ya kutegira amazima mkoreli sakeza watu msa jomu kache umisanyo na kuladewa sabiti, ya davu lile njiri. Na kusabiti, jukila kusande, wali wa ino kuvela yoro kungwa nena mbole. Nyoro wakona tibaso dekola chii? Kuvela yoro. Antiki kusabile guanga. Obo kunyingiro omwaka. Nyo msaji afurumiza statement ye munga agamba. Ntie ncha kusande, wali yoro kusinza. Nga wanzikiza chii? Wadi wa SD ya tega msumba. Panange nchate mwenda wali yoro kusinza. Mubere ku radio, mubere ku TV, tugenda kusinza unakuluencha, okusinza. Adengo lokusinza lwa sabiti. Lwa sabiti. Wanena kuendala, kale abantu abasinga bamanyogira. Enna kuendala chigana kuba nga family ne mukungana nga family. Naye tugamandi enchalo akusinza
ngati sabiti utumanyiye lunakula mukama luyatua luyatua zina nakula rayoga ko lwa mukama lunyi ku sabiti ngaga ala kungatenga ye pulicha ne afunikira bana unakula enja waliyo kusinza wagena kubayo bubaka bakabwo mwaka na omusajja munako namwe musinza ku sande tungane da wachogedde buki bucyamu tetugina ninga ye yakidinga nyabintu ne miki tetegeya de sobi yachogedde ashitegeye gachitegeye so mututereze mwaba ino kandi kyogodola bakyogola bakugundi yaya kusabiti tunya katambi kugundi jetola ba msajja ni rusiri so tata wono tadiri wiso ni aliko ya gamba anti baina good wali organization indala ibona wona katulichi SDA yachogera ya diversity review so basajja badi ya dakati organization bajifula dai ya chikatulichi kwa bano chikama chini sijali kuchogera abasajja bano ba leaders they are infiltrators bayingira ku kisula se unyo musajja Pastor Ivan Sebagala okuyimukana gama tuso kudilingana small matters as purpose nti twina enemy go twino focusing ako neki kiga mu kidamu ku TV nga mwana mundaba. The man of sin, the son of perdition, is the Pope. Bible bumogira ko. Kuanga kuli obukwa kuzo wana wana nubone wana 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 mwogiru wako. Butu kilanga wabukiru wabu, wabu, wako mbasonike choku bie. Tula banga ye, tula mwekalu ya katonda. Kalisa batu menga bajisula. Niye fula katonda. Nibasonyi webi vii. Oyo title ya ubuiza kwa katonda. Nebata niko kwa ita title za katonda. Father, matayo habili musatu muenda Bible kati. Tuo itanga mundu kusi chitao. Chitao aliumu alimuguru. Nebo na niko kuita title hizo. So, bali against Christ. So, tuweza kugama anti Bible ya the man of the son of the man of sin. No God, you cannot deal with that. Na atengu kukule suwe kuminesatu. Bible ya gamba. Nti ensolo ye yawa. Nti setani ye yawa ogusota ye setani. Yeyawa obwa pape ntebe yabo kino kigamu kidamu ku TV yebawe ntebe yo chovandi ebintu na bibakola bili against ekola za Katonda ne pass shooting abakristo yabagana kanwa tatatu ala na manyi bantu chovalaga ma mega yilira nkonkona neba ne bali baba batwala abakristo yo kubaze wabo kusinza ku Sunday no kusamize wabo baba tilimbula ate nda yako kujamu buzabuza ne false apologies balinga betonda ne nga atete betonda bagala kulanga bakwata abantu bonna babaze kuluyirwa abwe batonze bibina bingi besinza kumanya mu kisere kumenya ne malayo nebe tubadde tugira konti buli omwali na enkola ye kikatuli ezaba mu busamize sande banje babamanide abasuba afe mutsasire busasize tutyagala okuyiga naye ante mwe nyinyi nyinyi mwe babadde byokulabirako tugenda kutya kubogerako aha kubanga mwe nakyamya abantu bakatonda tumaze ngamba abakulisitayo banaffe inti oba bagenda tukola ki oba kiki tebigenda kutakogera ku muntu yenna nedda kwatu aga abantu bagenda bakabako obumu banga bayine bigambe bogira walawe kigambe kimu kyenterwa kukozesa ndi bwo abuli muntu wagamba nti munadini akiriza mu bayiwe mu kigambo kya Katonda togenda ku spayalingibwa omuntu aliyogu gwesiza kumalia kwenye budde bage munabya bufuzi kwanga yoda ali mu bintu byansi ye open ya limubibie. Ate, vane kwecho. Na yemu na kuruwa lero. Osanga kwa yezisinga. Ezeva kulisitayo. Ba inane saidizo vyo ufuze ba wagira. Nga bala ganti ndi wachino. Ndi wachino. Ba inane njiba ziba imba. Atenga mulimu na haba sumba. So, omusumbo kwa lana nebyo ufuze. Kakati nize wembanga ndi wa NLM. Nga jempa gide. Na buli hati wa people power njini. Wa people power ngaze musumba wa people power. Na impagia people power openly. Na buli anti wenye alimu nji. Yolaba confusion ni mkanisa. So angatiba ndiwa deba la ganti bobali independent. Bayi midide. Bayi midide. Ndiwa buli anjiri ya Katonda. Yesu kui sobatu kwa yakola. Nalaba wa msaji yomu tedi wiso ni ilaze. Batu wa mune nantaba. Nenga ategeza amantu wa kolechi. Bajo inige politics. Ono gena gato kia Katonda nevi ogufuzi. Manyuwe ba mugamba. Okumugurumizo okulaba anti in fact na papa chenkana. Ba mugamba anti the big drum has come. With the small drums let us keep silent. And to the big drum chegamba. Ngome nene. Nenga big drum tujirina. Ye Katonda omuguru. Ya tuwa Bible ye. Ne chigambo chi. So katibodi omuntu mwita big drum yu a small drum. Bible ye gabe fena tuliba Luganda. Walaba ndo. Mwileke kubabuza abuza. Mutegere Katonda wa mazima.
otegere katonda akiriza amateke 10 musoga kuatanga bakula ki ngabwa yogira nesi bada ajana bagamba saa 10 na binabanga ku supermarket saa 10 ni mwagudo supermarket ku fly daka ungezi saa 2 wagalao supermarket hii sabe kinge yini ne kwa mukanisa na gamba wadde akakadde namu ne musanyuka bagenda kuba guzaguza ngabalala ne wakole byo muzute babifako kubanga basajja bagende wa mzee baba wa sente ne bali makalitu semoza anti kaitunse mbuwawe nze batunulira bali mpali no butwe rugogo hey. Kubanga mbamanyiwa ere wa mzee kati omukubo ya dampa do butwa nangezo kuyingira omwaka so baganda baffe fika tubagulira amazima akiriza akiriza akola ki agana agane in fact week says a bit stani yageza akulaba ngalwana stani alwanyi nemu kama wali nyo kuba ukakana kusente zagenze nyingi atenga nezimu zikyakola ki zikyagena so baganda bamu baganda bange baganda baffe togere bigambo bunete obulamu baffe guli kati nasazeo ndia wantu we manya teze njebegera asi kutuka inatika kumeza tiasa mkola ki ya kubanga omulabe wa ibera wa munyumba iyo bantu za waguru ndo za ngena kubuda nimambuga ati analisuze kwango bude bukoze ki bunge tia avugo tuke wakasingo sanga nyumba bajimenye songa mangi nina tuka akankole ki mfe ne katonda wafe wakisa natuke kachiri ne ndimira ku polisi ye kachiri nanga nze ndi mulwadde nanga ati mtanyi wanna binti ye akafe katwale mchi ndo ne bantu wale wajingo anzije wajingo ne bantu ala so nali wakufa ne katonda watu ate che bali ku TV akola ki bala kubanga bambaza eyo TV si yebera ko ababulire injili nga bakona ne kanisa tuko ne kanisa ne chiche tuba tuogedde kitali mu kanisa kibakola ate era webali nyo na ye kamuleke chigambo kino banangi njogera ku TV era mwana mundabe God has a church mukama ine kanisa si ezi cathedral says you know, national establishment but it is the people who love God and keep his commandments abantu abagala katonda bakwatebere gwe ekanisa ya katonda amanya tegenda ku saving abantu kibandi mu desire kugeza gamanti the name cannot save the tree from destruction ndi elinya tiso akutasa muti kubangu zikirizibwa Yesu Kristo yaje nasanga Isirayiri najigaganya no muti gwe yakolimira ogujukira naga yasanga enjalange muluma na akibera ku mutinga gula gagulina ebikola gutojedde mulimu ebibala okiranga ti muli bibala nenge mitime atijina bibala bebakafira bali betoloddewo ngabala gabo bantu bansi ne bana bali befudda ka Kristo kati mulimu bibala bya Kristo mukama nakasinga ti omuti ogugwa yade gwali gula ganti gwa bibala ngagulike ebibala naye okuputa na bibala mukama yagukolimira ne guzikirira so ebibina ebyegamba nti bibina bya Katonda naye nga bikola ebintu ebyekikafiri si bibina bya Katonda they are cast they are doomed for destruction kibala nti Isirayiri mukama yazikiriza Yerusalemi nabo ne bafiiramu olw'okugaana amazima ge ne batani Katonda ne Yesu Kristo yajja okubafiira ne bamugaana bazikirira n'abalekera amagye ga Roma enkafiri naye ekyomuzo ne kiyimira mu bo n'abazikiriza katulina ekyomuzo ekiyimiridde ye bendera ya Roma erimu yelogo SD elogo yekigambo nkiwogera ku sabbiti ne buli Tuesday nkiwogera obukafiri obwayite wa mukanisa emisala basika muno kwa Kristo ayo nja Bible gatwazima ku musingi batumi ne bannabbi Yesu lye jinje lyo kunsonda toyinza kudira misala bagire gye kikafiri ejekereziya gye tumaindi kuva dabo bagikozesa no jiteka mu focho kamuno kamale ka basa tunoza ko obulaini obusatu obugama sembo bamaleka basatu babuka ninga bukafiri no gambo those are three angels bamaleka basatu bali baba menya ngayo mbala ku rutimba bali baba menya okubanga basigalawo ngayo bali lwachi mubuzabu zensi ekintu ekira iri open na bakafiri kibalaba kibuno busamizo obwedde emirimu na yene mulimba echo kya mwizo kya imirira mutake tukuvu kakati ekigambo kiri kimu obanga basumba tebatereza obanga enkola tezisola kuchuka Bible egamba nti we mulabe ekyo mwezi nga kimi da tukuvu asoma ategere katugenda abasajja abamu nali nsazeewo ngene nsoma obusumba nga ngenda Bugema University nenga namukwano nga tugenda kujoin nga fenna ni abasajja bali eri bali nyamwegere okusobola okulemesa abana okuteeka musendo okola ki okusoma nti fetogera amazima gonna gonna tetubika kochi yadde kakati teza abasumba bali ebo boba bikirira bamwe so pakera abantu lemesa okola ki okusoma obusumba kakati abajja kusuka wante ki bagala batusomere busomezi ngekelezi ya busomeda ki abantu aga nakatabuke nalese nakabikula natanga kusoma
ebizo ku defendinga nakabuli amutwe gwa katabako mubage ne musobaki naye nkole ki nkagula mu bookshop so baganda bange twetwajja mu kanisa ngatuze twetwajja kubega kanisa in fact ngo kyali kwa katono nyu ne church manuals ezo rules ziri beside the bible lazili mu amateeka agata kwagana bible church manuals ezo just by the bylaws zaita avazi tabati ya protocols kati naita protocol eri nakulaga kino newo tukana munga ati mukadogera afundikira gama oyino mukazi waze kunsonga ki ndala ni afundikira oyino mukazi ah mune sina kwete kati bible gama lero kati ngaega kufuna yego ngaita mwalawe so saja mukanisa kujja kuzanyira ku bana babandi so mbategeza baganda bafe ngano ge mazima fetu agala abantu kwabo abalimba abantu bakatonda ne okuvaako omuntu omunachuka tatuja tukesa nyise kya kija kutuka tukolene kolo abantu bagende babatizibwe mazima manji so baganda bafe tubagetegeza mazima gano ti eno kanisa sitsip ziringo la bagamba ola waya mbuze kyen ichaka ye kanisa ya advent yetambula wanukuja netuweleza mchia kabeba bachama kanisa ekola ki etambula abava kumulama nyande uja kwe unyatenga bobe nyine baba kuchini o mtu wemwe yogede kigambe echo mbu yagambye mchalo no mama nakadu bambi yagize na ngamba nti mbu yampa audio na ganti baga nti mwa ba 7CD ababula nga mtu abula atyanga atali mukuba atambula gwa atali mu kibire ya mpugu ya bulubutire atino ganti gwali ku mukubo kugamba olabe enkola message nje tubulia baganda banga ba program eno this is the SDA of the pioneers message babuli yange yuta luluma mu kigambo ne gwa kirumamu mbo atesagala kuleta buchayi saga kukunyiza bantu gwe nobera ku musingi nganza abuli ekigambo ekiri waka aisa wakande ekigambo nga bichiri dividing the word of truth nze omucham chewunyisa bani sagala kumpa na kunsitula wa gurumba nga mpita samu nga bwenkola ki nga bwendi mbulire enjiri abantu bategere amazima gaka kadi nokatugwako nikali tuli ku basajja bali nga ndoza chituagize ko ne tujinzo butamale kwango bude butono amanyi tufunye mwenye mitawana mu wiki fakti emirundi ebiri jirije tali wo fina twali balwadde chewu nali mulwadde wali mulwadde ne mulwadde tubude ate batu wadde obutwa obuto omuganda anga atube muwadde ate ebiduka because accident enaku zine bite zibadde nyango sabiti ne lero yadde nakunzi bunaye mukama byonna atumaziza ko bulwanda ebintu byonna neyongera kwebaza mukama walo basajja nga Paulo bona bafuna ebizibu nanga mwana watu boba yogera ko ne Katonda we bunyi neza tayogera nkona ye atambula by faith asume kigambo kinga mwetambulira okujja ko kulungamiza no kukera okumusaba nza ate nzani so ne ubabula munga ibuvuddeo kiye kisinga kecho kubanga ne bali baden singisingane bana yasingana wadi wanga mfudde ekigambo kya mazima kibaki mazo kola kino okuyitawo walo musajja ali akubaita nabbi mbonyi namulabye ko kukatambyao nga yomuko basajja mu East Africa abasinge motoka yebei yalese motoka nga nya omunundi ogu gumu nenga sente za abantu abafira abantu natunde wona abantu ambali bafanjala babona kati mbonyi yaguziza bugembe kumpi kibina kyekimu yamuguzize somero wali mende ndiri ko kumpi sema deni the second letter light of glory secondary school deni utuke mende tunakutunza ni company side yenu wote mwali company ya Salimu Sali deni yamugenti niyo yanzuka yali mwadi nabuwi kwa sisi subira ati yati mbonye tayari buze ko bagaga bakola ki bali gula banza kali no mukago gobakanyiza nani ne bugembe namwa nkwade somero lili bakwate somero lili mu bugumbi ni yali mwadi but a light of glory secondary school deni mende kukuba kwenyini so ni mbonye yale ese moto kanya eze bay abisa ngamisao ngali nyabunya ku red carpet olengira kati babye sente za abantu bafeza abantu sente zaabwe ana nako kuzewaniramu tubaisa ukigambo kya Katonda ayogere kigambo kimu nanonye kimwe kye 10 babuze ttaka tujja kwa abantu sine
nalabo mulamuzi Catherine bamugemeere ngachali kwa gundi ketaka era bamugemeere ya kubigambo byenga yogeranga amalibizo mulimo ogwa myaka 2 ne miezi 5 yagambe bigambo bino wamanga nti nfuni okusomozebwa ku bantu ababettaka nga ba pastors okuli pastor kakandi asinzo kunsomoza kubanga muzayi bamutwala mukoti na bamubuze myaka jana nga simanyi myaka jenda mate yajingamba yenga nabbi omulamba tasola kumanya myaka jakola ki jalina bamubuze obera wa nti nze mbera ku kanisa wensula okola mulimu ki neyi yabweyiya kitegeeza mu bintu byeyiyiza mwe mu abantu bakana mwe beyiyiza muna babasenze omuntu yeyiya bamubbi asawugana nanga nti kaka nze sukulu abo nokole ki mubbi nga biri mu koti mujagena mukolera isa tujja kujja tubalaga akatambya ne babugibye kama kakandi yasinzo okunsomoza era bamagebe nakwate kuba agende kutaka enabye wanga kandi yali abbye ku bantu atwa yakubya amasana tune bafa ne bamugebe yakwenda yu na binawa niko omukono nawa niko omukono emotoka za bamugebe ne zikwa masimu zingira ansi mutaka bamala mukubira simu kakandi ndi wanjo mulamuza ze kuchi aze kutaka do kulambula etake akusara omusango gunene ngatusene kusini kutaka yogerwako na bagamba rwachi yagenze yo ngatangambye kale nga bwali omulamuze emotoka kimuzigabe zigende obazi gama ne zitambula super customs ali nga musambu soba gana tujja kubalaga kuchi ku video omusaje yeye abamubbi kaba kuna muli gwankala kalira muleke kubabba saje ali mu mchere tugulima ali ekiryandongo na gamba na kutola ku market na gamba yego mchere gono ni se gwa gwa menyeka menyeka na gamba sija gutunda 12 mu 2 kilo chikwimba twale ku nsinyi twale 2 mu 2 ngani naba lokole banga abasiru baje ku twale ta yeye aka video kaga manga naba lokole banga abasiru na gutunde mitwale 5 ta na gwa abasiru be baba babubi sene sike mu mudala mumongeza ku government obita abantu bakola ki tibakola mukama yagambe kintu kimu kiyasaba abantu bamudize kimu kye 10 ne kiwebwa ye bano bagamba sigensi go ina akwata ne capital ina namuwayo sigo yokukiriza yenga ate ubanga ulanga chichi kunyenya nezi ne transport muteke mwa koleji mpoza kadi katuweddeyo ko tuweddeko tujja kutandikira ku Tuesday tujja kuna yo video zafe zichaliyo nyingi tujja itanga ko emu ku emu ne baganda bafe katuba simu yewa no mwe 10 tugenda mukulonda mwe 10 dala dala utabangu kote tubwagala gwanga la fijaga dwenga tambula kuchi kubanga baga for God and my camp gwanga la pinama kumusinyi bwachi wakatonda mukama atwera mu mukisa episode kutumira buli kinomu ne mukama munaba 10 tubagala nnyo katonda wekisa atusinka nyumundi ogunadako mubere bulungi tubagaliza okulonda okulungi nokuita mu bisere biddako ne mibi mukama mabere munamwe mweraba